kumuvinga ono mwe mulimu abantu ngofuna ekizibu nolowoza kya lubereda no mulimu abantu abalina ebizibu abalala but just be strong, you know. Actually, baga my inability, disability is not inability. Yes, of course. Just because we are fusemulema, teacher is anti, it's the end of the world. Mwende wazalanga bali manenga akole emirimu. So we are praying for you. Bro. Yes. Kali, JK Choppa za ino msambi waka pide we Uganda bambi, chitalo nye ya afiridde South Africa. Eda familia ya mukama ajigumye. Ajigumye bambi. We are going to be giving you the details. Na ye, mubiyo na, omukulu ono ya fandinze. Engeri yokomi ya omu. Omubiri guomu utuono, yes. So it's a good thing. JK Choppa is a young tycoon in South Africa who is lately making headlines for the good reasons. Is making headlines for the good reasons. Ageza ko kulaba. Elanga tulaze ko kuchicha alina wo sofa tetuogera bogeze. I yes. Like that. Tash bebe. Yes darling. Zenjakalo omugaga. Baba yakala kulya kavimbo ngayamba muna yuga. Obo chitegera. So sikujana nsa we jude mu bigundi wano mubala za fe. So katseke tabe boze no. JK Choppa talks about okay. It then we proceed. Omulanga gwantu seko eraba ne kanso kenga ngamba nti bambi kitalo nyo era kitalo ddala. Obo oli awo omuntu omu abaddaga amanti JK Choppa Foundation eridda bani ekyo kikyamu JK Choppa Foundation tekoma ddabani woka JK Choppa Foundation ya South Africa yonna munnange nno esala ne boda negenda ne Uganda era bye mbadde nkola Uganda mubadde mu biraba kati leero omulanga ogwankubiddwa ate nno sigwe gusoose mu mwezi gumu kubanga mwezi gumu guno mulanga gwa kusatu walo ne muganda wa fono ndoza na yengeda kuteka kera sente zezi mubuli omumba nteka ke mitwalo nge ebiri ebiri okulaba nga buli kimu kiba kigenda maso nga wekino okugenda kakati nno munnange challenge ye JK Choppa Foundation president je yateekawo ku bannayuganda bonna ebeere ng'ebakwatako kubanga abantu bangi abalina ssente naye nga bakola mu nkola emanyikiddwa nga akalya kokka k'etenda obuzira. Challenge eno bannaye mbadde saagala tukole challenge za kugula nnyonyi zokka, challenge za kugula mamotoka malungi gokka, oba oliawo n'amayumba amalungi gokka, tukole ne ku challenge eno ey'okuyamba abantu. Kati olwaleero mpiseewo n'obubaka buno. Obubaka buno sebo Mr. Omar Bubenga bukutuuka ko Bubenga butuuka mu kousa kousa eberenge ekola bulungi emirimu obutuuka ewe mudi kousa eberenge ekola bulungi emirimu yes munnafo ya eberenga asobola okuddayo ku butaka aziikibwe munnange nno muberenga mujoyininga ebibiina kubanga omuntu sekinyomu kijja kubeerera kizibu okufuna Choppa akuyambe mtwalo omukisa guno kulwa kousa olw'omulanga gwe yateeseyo nga tutegedde nti tulina muganda waffe musambi eyafiira emutata n'atafuna buyambi kuba nti addizibwa eka agalamiziweeyo olw'omulanga ogwo kousa gwe yakuba bwetwatuukira omukulu Choppa n'asitukiramu mu nsonga eyo n'abanga kye yeeyamye atuukiriza. Kale muganda wange mugema umaru.